nafuya n'okwongera okubanga akalubya obulamu oba bajaasi b'eggwanga erya Ukraine nga bye bino ebikola by'otandise okubanga owulira olunaku olwaleero. Bimu ku bireetera musajja mukulu Kabwejjumbira Volodymyr Zelensky okutegeeza bano abagagga ba Donald Trump weewaawo mutuyambye era mwebale tetusobola kubanga tukigaana naye ate ekyokutuwaliza tugende mu nteeseganya n'abalasa mu kaseera kano nga mulaba nti omuyaayi atuli bize ekyamazima atulabira ddala nga mbeera nga abatulyazaamaanyizza. Ebitundu neebaddemu eddwaniro olunaku olwaleero bugenza okutuuka obwampulidde kamenya ng'ekitundu kye bayita Dovreshnaya, Zagrizov ne Zelivgai ebitundu gamba nga Kupianski gano gonna amatwalo gasanga mu matwalo ageeri Kharkiv batugambye nti embeera ng'ebadde kyagenda mu maaso n'okubanga bweteetokota. Tugawulira mukwano gwange amasasi gavuga emmundu esindogoma nga basajja balasa n'abasajja b'eggwanga erya Ukraine bakyagezaako okubanga mukwano gwange beenoonya. Mbeera bwetu bwekyatambudde Semazinga wa Bulaaya. Bwe tumala okuvaako mu kitundu ekyo nsaba tukkiriziganye ate tumala okubanga nkuleetako mu ddwaniro bitundu mukwano gwange bya Middle East tumala okubanga tukuba enkyukira ku luwannanda lw'e Gaza gye bayinza n'okubanga bakwerabiza bamanye ebya Ukraine bino bya ggwanga lya Syria biyinza n'okubanga bikwerabiza nti bawana yinki mu kitundu ky'oluwannanda lw'e Gaza ebyaddala ne gye buli kati bakyafanga mukwano gwange obuuka. Basajja ba ggwanga ly'e Buyudaaya leero babukeereza nawanca ne bagamba katulumbe tumale okulaba amaserengeta gano ag'e Gaza gye batuuse okubanga battira bakomandazi baffe omuhamasi ddala alibiki katugende tumucekingemuko. Nkiddamu nti abasajja b'eggwanga lya Israeli lunaku lwabadde lwa mukaaga baafiiriddwa kamanda saako n'abajaasi abalala bano nga battiddwa mu bitundu ebiri mu maserengeta ag'oluwannanda lw'e Gaza. Amawulire byazze bwe biti wiiki eri mukwano gwange lwali lunaku lwakuna n'olwokusatu twabalaba abasajja Abayudaaya bakkirira eyo mu bitundu ebyerafa ne balyoka banonoza ekitundu kye bayita Mawasi ne balumba enkambi y'ababunzibunzi eyaliyo. Baakuba mukwano gwange ebifo eby'enjawulo era twamaliriza nga abakyala n'abaana basinze okubanga battibwa. Isirayiri ensinga egezaako okubanga bweti ejulumiriza ekibatwala mu nkambi y'ababunzibunzi y'e Mawasi ne mutuuka okutta abantu kyekyaki. Abagagga baagamba ffe tubadde tutunoonya bakamanda ba Hamas era tubasse bakanya babuuza bo baluwa ensi teyaddamu kubanga bweti mukwano gwange ebuuza. Kati Hamas nayo nenyiga neegamba nti okujjanga ne mututtira abantu ne muddaalimba nga n'ensi tefaayo muteekeddwa okubanga mukisasulira kati baalumba. Ngambye nti abasajja ba Hamas ne balyoka balumba ku lw'omukaaga gye battira kamanda ow'amagye g'eggwanga lya Isirayiri n'abamu ku bajaasi be yali nabo. Kati munnange kyekyo ekiviiriddeko abasajja b'eggwanga lya Isirayiri nabo ate okubanga banyiiga ne bagamba aba Hamas mweyita ki? Kiki ddala kye mukoze ekyo mutubuulire mukoze eki? Era ekyamazima nga nabo ansa bagirina nti abasajja batuuseemu kamanda kati abayaayi balumbye. Basajja ba ggwanga ly'e Buyudaaya balumbye ebitundu mukwano gwange eby'omumaserengeta ag'oluwannanda lw'e Gaza era ge tufunako obufunyi kati olwaleero batugamba nti full distribution line emaze okubanga ekobeddwa. Ki kye twogerako? Ebifo bino gye batwalaga motoka galukulula n'agatwala emmere gye batuuka okubanga bagabira mukwano gwange ababunzibunzi bano abafirisuuti mu Gaza. Kati ekifo ekimu gyabadde balina okutandika okugabira emmere mukwano gwange wiiki eno abasajja bakikubye era 22 njagala nkutegeeze nti bafu abantu 39 kati banyiga biwundu oluvannyuma lw'okubanga abagagga b'eggwanga lya Isirayiri bagambye katulumba amaserengeta bana ba Hamas batubuulire nga mututtamu muti omuntu. Kaakati olaba we tukola zambi ku zambi abatta abantu ba bulijjo Hamas ne balumba mukuddayo ate okubanga bakola revenge Abaisirayiri balemereddwa okunoonya wali Hamas babate ne balyoka ate badda ku bantu ba bulijjo abadde bakuŋŋaanye okusobola okubanga mukwano gwange bafuna ekyo ekiyinza okubanga kibayamba ku mbuto. Kati nno yembeera gye tulabako olunaku olwaleero bino bigenza okubanga bijja nga batulaga mu kaseera kano ebitundu nabyo ebiri mu mambuka naye ku lunaku olw'ebbalaza abasajja tebabitaliza. Eno batugamba drone zolekedde emizinga gyolekedde era ne batuuka okubanga bakuba mukwano gwange ebitundu ebiri saidi awo era nga mu kaseera kano dduka bw'atyo mukwano gwange yagoberedde. Waliwo munnamawulire omu ng'asinziira mu ggwanga erimanyiddwa nga erya Yorodani wa Al Jazeera bamuyita Hani Mahamudu bw'ati asobodde okubanga akonektinga ne banne abali e Deir el-Bala ekiwala eri mukwano gwange mu masekkati g'e Gaza bagambye the victims were trying to leave their home in search of food in the vicinity of their neighborhood when they were targeted by a drone.
abantu bano abattidde omusajja omuyudaaya mu Mambuka bambi bakedde Nawankya ne bagamba kakati katunoonye ekyokuliisa abaana baffe. Bakafaananyi ng'abaana basuze bakaaba si lwakuba nti balwadde naye nga buli kadde bagugumuka n'okubirira mpolampola. Kale maama weebake enkya tujja kubanga tufuna ekyokulya. Saawa 6 omwana n'agugumuka olubuto olumunyoola si kirala naye enjala. Maama n'akubirira mpolampola akaana ne keebaka zigenda okuwona 7:00 akaana nga kawoola maama nfa. Maama n'akubirira ne kaddawo ne keebaka zigenda okuwera 8:00 akaana ne kakaaba. Kati yembeera bano gye balimu olw'enjala esula nga bwete mukwano gwange ebanyoola. Kati maama ne taata babukeereza Nawankya ne bagamba leka tugende tunoonya akawunga tuleete tufumbire abaana. Abavudde mu maka bwe batyo balese amabujje gakaaba lwa njala basaka okufuna ekinaateekebwako mu mbuto ate babattidde gye bagenze okubanga basaka emmere. They were killed right away. Their body are still in the street and nobody has the ability to get to the bombed site and remove the bodies from the street. Byetufuna okuvaako mu luwannanda lw'e Gaza. Gano amawulire genfuna ku ddakiika eno era gowulira nkusomera mukwano gatuuse wembalabalamu wano lwakiri batulaga mukwano gwange essaawa 1:30 emabega. Otegedde emirambo nga gikyagangalamye ku makubo anti nga tewali yenna asobola kubanga yeetantala agenda ayamba okubanga bw'ati agijja olwagi anti muba nammwe mukyatambula. Akubye bali n'abatta temumanyi wawe yeekwese essaawa yonna asindika drone endala kati bali awo. Mahmoud agamba Jabali has been turned into graveyard. Gwoba otuuka mu mambuka g'oluwannanda ne bagamba oliwe bayite Jabaliya amanya nti ekyo kati ekifuuse nga limbo waba wafuuse nga nkoowe naye ate ekyenjawulo nti enkoowe tubaziika mu Kabuli era n'omanya nti wali ku malaalo gali we twateeka Haji BMK naye ate wano emirambo tugireka kungulu kati abantu basooka kubanga badduka gye mukomerawo gezaako okubanga bambi mujjawo emirambo gy'abannammwe ekyamazima naawe osobola okubanga otunuulira embeera ati weebityo ebikyagenze mu maaso n'okwongera okubanga bifaanana ggwanga limanyiddwa nga lya Isirairi likola bikwekweto nate mukwano gwange mu luwannanda olumanyiddwa nga Gaza kye nagambye nti bw'otuuka okugoberera amawulire agafa mu Bulaaya Ukraine n'otunuulira agafa mu Syria gasobola okukwerabiza gayinza okubikka mukwano gwange ekitugumbula bantu ekikyeyongedde okubanga kyolesebwa mu luwannanda olumanyiddwa nga olw'e Gaza. Manya nti okyali ne nannyini w'akamuzzukulu wa Kasujja. Byonna ng'okyabigoberedde nsabo nsaasire mala okuba nti nkutwalako mu mbaga etanyumye efuuse nga yakatemba mu byobufuzi munda mu ggwanga erimanyiddwa nga erya South Korea. Eno embeera mukwano gwange yantanantana era otuuka okwebuuza nti ddala mu South Korea ani alina obuyinza ani alina amaanyi nange bw'okimbuuza kati ansa sirina. Bwakedde Nawankya sabbiiti eri onajjukira omukulembeze wa South Korea gwe bayita Yun-hwe n'atuuka okubanga bw'ati alangirira martial law n'agamba kati ntandise okuteekawo akaseera kakazigezige era kati tugenda kutandika kulamuza amateeka ga kinamagye. Abaana Adamu olwabirwa ne babuuzaayo yugedde kyoyo Parliament ebuuza President ojjewo obuyinza n'otuuka okulangirira martial law nga totwebuuzizza nako ebyaddala abasajja bamugamba nti osaaga Parliament n'etuula mangu. Parliament bwetuula n'esazaamu byonna President bye yali alangiridde n'emugamba ate toddanga mu kisiraani okwekoboggoza n'olangirira ekintu nga tomaze kutwebuuzaako ebyo Parliament n'ebisazaamu ne bamugamba President oddangamu okubaako ng'oyasamya akamwako n'olangirira ekintu bwe kinga totwebuuzaako owulira muwanga agalina kye bayita amaanyi agalina obukulembeze okiwulira ekyo kati kankubulira ekirala kye bakoze. Opposition yo kiyakola mu biseera ebyo neegamba bagenda kubanga baleeta ekiteeso eky'okumugyamu obwesige ne bagamba nti ono President afuuse nga kikekenke ekiwedde emirimu n'olwekyo twetaaga okugezaako okubanga tumweyambula nga obudde bukyali mukwano gwange. Kale nno Yook Sung-ye ye mukulembeze w'eggwanga erya South Korea abaabwe banne ne bamuyirawo omubiri era eby'okumugyamu obwesige ne bituuka okubanga byagwa butaka kati kankubulire leero kye baleese. Gavumenti y'eggwanga erya South Korea etuuse okugaana President bamutaddeko travel ban. Kale wulira bannange wulira amawanga nti President bamutaddeko travel ban bamugambye tokkirizibwa kuddamu kufuluma ggwanga kyenkana obanga awambiddwa. Wulira kye bayita obuyinza obubeera mu mawanga nti balangiridde President wa South Korea tokkirizibwa tugambye tokkirizibwa kuddamu kufuluma ggwanga. President bamutaddeko mukwano gwange nate envumbo bamutaddeko natibaani kati bwe nkugamba nti gavumenti ekimutaddeko jja kumbuza te kati gavumenti yaani. President yalina obuyinza President kugamba
bamugambye nti n'ababedde babalala bakwetudde buti tukyabakkiriza fuluma kati obuuza ani abaganyi kati nno kankujjukize wiiki eyo era nga nkugamba bino ebyamala okubeerawo ne balangirira martial law nakubuulira nga defense minister ye alekulira n'agamba nti ekyamazima pulezidenti yatuuka okubanga bw'ati atukozesa ensobi n'okutuuka okubisalawo nze tiyasuse na kunneebuuze ku naye ndekulidde olw'okuba nti omuntu abuuka obuyinza bwange n'akola by'ayagala n'alekulira kaakati omanyi kye baakoze abagagga ono bwennyini pulezidenti owa South Korea gwe bayita Yoon Suk Yeol yalangiridde olunaku lwajjo yo mumukwate defense minister yalekulira luli kati ono yagambye nti mpadde ebiragiro mu mukwate abadde defense minister ajjambuulira atuuka atya okubanga kaire bamutaddeko travel ban toyina gy'olina kubanga bw'oti ogenda ate nno kankutegeeza amawulire agafaako mu ggwanga lya South Korea akulira corruption investigation office for high ranking officials mu ggwanga lya South Korea bamuyita Oh Dong-won alangiridde ku lunaku olw'Emmande I have ordered a ban on foreign travel for President Yoon mulangiriddeko envombo talina kufuluma ggwanga otuna demokrasi onogamba kati nga butya butya nti sebo olwokuba alangiridde mu palamenti ekoze etya nti palamenti ebisazizaamu eyawa era mubeera ne palamenti ezo naye maama zino ezaffe zetukulyetinga eno mu Afirika okulyetinga kipaliyamentinga naye nga kikyo n'otuuka n'okuwa ebiragiro nze sifudde bamunnondera bidomola muleete kasita binaakola byenjagala kasita binaakola byenjagala ebidomola nga we neetaaga okubaako kyenzigusa ng'ebidomola bisituka ne bitiikinga ne bigamba kyekyo muzeeyo kitegedde kaakati eyo palamenti ng'ojjo alina eno mu Afirika eri mu South Korea nkubulidde amaanyi ge balina bagambye president tokyasobola kubanga bw'oti ofuluma yeeyo nembeera mukwano ggwanga limanyiddwa nga lya South Korea neighbor wa North Korea bwe batyo batuuse olunaku olwaleero Minister of Justice abakungu bayo waliwo omukungu bayita Bansan atuuse okubanga bw'atyo mukwano gwange agamba ekituufu tewali kubuusabuusa ekiragiro ekyo kimaze okukakata okuva n'olunaku olwaleero Bayesan oyo mukungu mu Ministry of Justice bwatu bwatukakasizza bagambye tugenda kiteekesa mu nkola oyo tayina kufuluma nobanga go president nosigalanga muli okyafiringa nti ddala gwe kirimanyi yeggwawo ebiragiro siya wane waffe oli abagira bugizi bwati ngambe waffe mu Afirika uyu nani omaliriza ogenze mu buwaŋŋanguse omaliriza ogenze bugenzi mu buwaŋŋanguse just kwawukana bwawukanye ne balamuzi banno balamuzi bamaze okukigira bagamba nti oyo bye yaleeta temuli makulu nga mulovu olina mukazi otuwakanyangane omaliriza ogenze mu buwaŋŋanguse otandise okubanga bwotyo gyokabira bagala kunzita bagala ashhadu an la ilaha illallah People Power Party siri ku bya Uganda no mujja kubanga munkwata bulala naye njagala nkutegeeze nti ekibiina kya President Yoon bakiyita People Power Party kisobodde okubanga mukwano gwange atugobera ku lunaku olw'Emmande lwe bategedde nti kino ekiragiro kikakase teri agenda kukiza mabega bafulumye parliament beekandaze kale bannange wulira ensi eno wane waffe e Kampala mu parliament ab'opposition be bafuluma be beekandaga tetubikkiriza ogenda okulaba nga Ssenyonyi akulembedde mbane nga bafuluma ogenda okulaba nga Mpuuga akulembedde mbane nga bafuluma beekandaga tugenze mu South Korea ate abali mu government be beekandaga ne bagirekera opposition kale nno munnange njala nkutegeeze bano bafulumye oluvannyuma lw'okubanga lwakiri mukwano gwange gwatugoberera bategedde nti president waabwe bano basazeewo okubanga kwegamba bamuyisaamu amaaso era bano bagambye kino kye tulabyeko obulabi olunaku olwaleero it is a second coup attempt abasajja bakulu gye baagala okubanga bakola to impeach Yoon eri yasooka nagikubuulidde olw'okuba yalangirira mu martial law ne baagala omukolako impeachment naye olwo n'aluyitako kati bano abafulumye ababaka abali mu kibiina ekiri mu gavumenti ekya People Power Party bagambye nti eno nayo it's a second coup attempt bano gye baagala okubanga bakola ku president waffe muyisaamu mutya amaaso naye si kumuyisa mu maaso bwetyo ssemateeka bwegamba akifaanana ng'oli bw'anaagamba nti Museveni aluddeko nnyo kaakati akole kimu mwakola ssemateeka ne mugamba nti omuntu afuge paka lwalikoowa paka bannansi bamuteekamu obwesige kati ne Museveni naye abantu bamuteeka munnanga obwesige temulabanga alayira temulabanga alayira kati bali eyo babuuza bw'aba alayira kale lwaki ateekawo amagye mangi ne tulaba abanyamulenge mu kibuga Kampala nga be bakuuma
ng'olinza otya okuba n'omusajja akuuma street z'e Kampala tamanyi Luganda tamanyi Luswayiri tamanyi Luzungu tamanyi biki akati ogenda okulira nga oliramuko olulingala n'ogamba kaakati ekyo kibayita mukwano gwange amawanga tuvuddeyo mu South Korea nkweyanza nnyo okuba ng'okyatambudde nange kale bibadde bikyaliwo ebito ne nkutwalako mu kitundu mukwano gwange ekyomumaserengeta ga America katugende mu ggwanga baliyita Haiti. Abasajja batamanya ngamba bano nga bazibu nnyo ba mafioso mukwano gwange bamutaseka aje butuukidde olwaliro nga batubulidde naddala ab'ebitongole ebitunulira eddembe ly'obuntu nti abasajja ba mafia kibakoze abantu tubayita bakugamba ebibinja by'abasajja bano kwegamba bakukuse enjaga omulimu bano ba mafia bakoze batya bangi bali eyo bazibu era ojjukira kyekyatwala mbu n'amajja okuva mu ggwanga lya Kenya gagende gayambe ku poliisi yeri okuzza embeera mu nteeko kati baakabala abantu 110 nga battiddwa ebibinja bino abantu bano be batta njagala nkutegeeze tebabalanga lwakuba nti nno munnange bantu ba bulijjo nti babajasi nedda babatta lwa bulogo babatta lwa bulogo nabiwulirangako nene waffe Uganda mawulire nti simanya musajja mukulu bamuyita Nsubuga bazzukulu baani baagabunga nti bamuse ku kyaluguni n'akasisira ke ne bakookya bamulanga simanyi obwakalogo kalenze kati mu ggwanga lya Haiti bano bamafioso bali mu kutta abantu buli gwe basuubiramu obulogo kale tebakulanga lwakuba nti waluga ennimiro ya gundi tekyabaza mmere naye embonno bano bamafia ebiro bino bwekibadde nga bagenda ku missoni zaabwe ez'okubba bagenda ku mission ez'okukusa enjaga ebintu nga sometimes ebitambula bulungi bagenda okutuuka eyo ng'ate eriyo abapoliisi ate banjingi tebabasobola ne badda emabega kati okugenda okutandika okuba nga banoonyereza ne babagamba nedda waliwo omusawo ali awo kafulu alaba ebyomunda yaani nti kalule wana gonzi gyengukoleko omuntu awone ennaku kubanga abantu abeekoboggoza bangi abaagala okumanya olakati bobba bado bamafia bagenda mukwano gwange mbasawo bwe batya ab'ekinnansi ewaabwe ne babeebuuzeko nabagamba waliwo ono munnammwe mwali mu bintu bino n'abavaamu ono ye yabaloga waliwo omulogo bwati ne bwati ono ye yakibakoze kati bali mu kutta abantu nga bagamba batta emirimu gyaffe gwologa emirimu gyaffe nabiwulirangira mu byalo oyo omukazi aloga emmere yaffe kale tuli meme naye mukazi oyo yaloga emmere yaffe mumugobe ku kyalo yaloze emmere yaffe kati ne bano bali mu yaloze ddiiru yaffe bakatta abantu 10 babalanga kuloga ddiiru zaabwe gwanga baliyita Haiti osaaga n'okusaaga oyinza okulowooza nti biri wammwe mu Afirika wano biri Uganda wokka nedda baaba njala nkutegeeze nti yonna gyebiri katugendeko mu nsi ya Isirairi botuusa obudde buno nga musajja mukulu Benjamin Netanyahu akulembera eggwanga lya Buyudaaya yadde akyali mu bikwekweto mu Gaza mu ggwanga erimanyiddwa nga erya Lebanon mu ggwanga erimanyiddwa nga erya Syria naye ate bwadda ku butaka amala n'atuuka okubanga bw'atyo mukwano gwange atunula Seddoolo ng'omukadde ayogereza eri atunuza maanyi n'agamba am in charge naye leero nze ndabye ku Netanyahu nkiddamu nti ng'atunula kikapwa ng'enkoko emaamirira awali embwa omusajja mukulu bw'amaze okutegeera nti tewakyali muzannyo kati bamwetaaga mu mbuga lwakubiri agenda kubanga gasimbagana n'omulamuzi ono se babimuteekako muwanga gyegali omuntu omukulembeze omulambo w'eggwanga prime minister kyokulaba nti bitunuulira nnyo ate nezijene waffe nengamba ng'otandika otya hawu utya kati nga taata Natasha bagamba batya nti alabikeko mu maaso ga mulamuzi kyoyo aba yakulirawo aba yalya mmere ki wana e Uganda siya nga bakuzaalawa wasomerawa ani akusasula eri bikola mu Isirairi nti yadde gwo mukulembeze prime minister naye wakola amazambi wegatta ne mukyalawo ne mubba ssente z'eggwanga okimanyi nti nno wano mwatuuka okulya enguzi kampuni eno okutuuka okubanga mugiwa ddiiru eno baamala bakutulirako kino ne kino kati bambi akyalira embuka nabyo kasookedde embeera etandika okutabanguka ey'olutalo wakati w'abasajja bano n'abafirisuuti ebya kkooti bino byali byayimirira era ensi n'etandika okubanga bweti eyogera wakati mu kuwanuuza nti ekigaana Netanyahu okuteesa n'abasajja ba Hamasi abayinga time okulaba nti ebyokumulera embusa mu mbuga bituuka okubanga bigwa butaka kati abasajja bagambye kirabika ekyokubanga tukubagana n'abafirisuuti sikyakukoma leero tukyali mu ntalo kakati n'olwekyo please Mr. Netanyahu yeetayoko olunaku olw'enkya tulabe kati ali awo ali mu lutalo ggwanga lya Syria
gwolowooza yakomye ku naitula bagambye nti yakomye ku buffer zone. Kankujjukize abasajja mu Syria babadde balumba omusajja gwe bayita Assad okumuwuttula abaatandikira mu Aleppo ne bakiwamba ne bagende Homs ne bakiwamba. Ebimu ku bibuga ebyasembyeyo nga tebannayingira Damascus kyabadde Daraa. Kyabadde kibuga eky'Eddaraa kibawambye ne balyoka boolekera e Damascus. Kati amagye ga Isirairi goolekedde Daraa. Ojja tuuka okumbuza ate ki ekiriwo kalolo nga sibitegedde. Ekibuga abayekera kibawambye ku Assad ekya Daraa bamale bayingira e Damascus. Amagye ga Isirairi geesindise mu Syria kati ate goolekedde Daraa. Kale bino bijja kubuzaabuza omukkiriza nannyini waaka mukwano gwange njagala nkutegeeze n'asooka n'akujjukiza Bamula Sahabo Center. Ababedde Bamula Sahabo Center bakulembeddwa Muzeeyi Mulasabe bakugamba mukwano gwange kkiriza ojja tusobole okuba nga tukuwa obujjanjabi. Mulasa bano batujjanjaba maaso agaliko ekifu agaliko ensenke amaaso agaleeta amaziga. Tukirabye mu baana bangi abaku ssomero bw'atunda bw'ati mu kitabo ate ne galeeta amaziga. Naawe omuntu omukulu bw'otyo buli kadde zigalubindi ye Muzeeyi Mulasa agamba nti w'ofuna eddagala lyange ompaayo ennaku 2. Ezo ennaku 2 onkubira akasimu ombulire kati owulira otya. Abasinga bonna bamukubira bamutegeeza Muzeeyi ekyamazima kati ndaba nzibudde amaaso kati ndaba alusa ezazijjanja mu mbeera yonna mwe zikulumira. Obulwadde bwa haniya toyina ky'omugamba. Mu abakyala ebazuganya byonna simanya bizimba ku nabaana bulumi bwa mu nseke n'okuzaala olemereddwa okukubawo ezadde. Agenda ewa Muzeeyi Mulasa alinawo senga Namata ate ye kafulumu ebyo simanya kandida ayutyayi. Kale nze ne bwe nnaaba nti ansigaza akaso ate wemba ngenze mu nsonga ebyo. Abasajja okujuba buli ddakiika bakoledde Prosta Life. Eyo doozi naye bakuwa ennaku ziba 2 ne bwe kiba nga bakusuubiza nti bagenda kuteekamu kaseke. Genda bakuwa eddoozi eyo ebyakaseke we bijja okukoma ebibozibozi ebyo otandika okusambira waggulu ng'ejjanze. Abasajja ekisenge nkibajjukiza kikulu nnyo era ekyo Muzeeyi Mulasa akisimbako essira n'akugamba nti wekiba nga tekitebenkedde ekisenge ekyamazima okyabonaabona nnyo n'amaka nti buli kadde gabeera gayuuga. Abamu gabanafuyeeko lwakuba nti mwakosa ebintu ebyo okwezanyiikiriza. Ebyo masturbation mwe temwakimanya nti bulabe bw'amaanyi waneekugasa n'obulabulira ng'otikirira n'obunnyo olaba nga kikutteyo mwana wange n'ossa n'ekikowe omuzimu gunnyambuseeko. Naye eryo essanyu eryo lyolaba mu kadde ako lye ligenda okufuuka amaziga ng'oleese omwana wattu awaka. Otuuka okuba ng'otunuulira amabaati ng'olaba nga ge malabe go. Otuuka okutunuulira kwegamba ekisenge ogamba nti neeyimirire naawe emirimu kitegedde. Kati genda Bamulasa balina package bagita Majegere Super. Bano jja basanga Kawempe Mbogo delivery bagikola. Wandiika ennamba y'essimu 076 20 97 teekawo 12. Tugambye ku 076 20 97 sembyayo 12 wamu ne ku 075 26 56 sembyayo 16. Muzeeyi Mulasa ali ku 075 26 56 sembyayo 16. Oyagala kwebuuza ku nsonga yonna mu busiraamu oba kusomesa munda mu ggwanga n'ebweru waalyo nandiki okubalira ezzaka okukola hijja ne umura weeyune aljannatu ghaaya basangibwa bakuliko bitaala abeetaaze bafune ku ssimu eno noti 7 noti emu 4 noti 5 776 oba kubira Sheikh Umar Swidiki ku noti 7 noti 3 8 3 16 oba Chairman ku noti 7 noti 2 8 7 4 aljannatu ghaaya. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Basebo ne banyabo abebitiibwa nga nsinzira wano ku Radio Pearl FM twala omukisa guno okubanjulira programu yaffe eyagonjoka omwaka guno 2024 etandika ng'ennaku z'omwezi 14 Desemba mpaka 28 Desemba inshallah. Wajja kuba programu ez'enjawulo mwe tusuubira okuba nti abaana baffe bajja kufunamu obukugu obw'enjawulo. N'olwekyo omuzadde yenna ali eyo obutakotogera mwana we mulete mu gunjula ly'abawumuze tojja kwejjusa. My child, my pride.
Gunjuka ne Pal FM ngalino ly'ebbanguliro ly'abawummuze bonna. Beera mwangu wandisa omwana wo. Okumanya ebisingawo kuba ku 0704 59 12 15 oba ku noti 700 35 455. Gunjuka awagiddwa Macdon Snacks, Ship with Us, Mansour College of Health and Science ne Itihad International School. ne bitegekebwa 17 Pal FM ekkulu ly'omuntu wa bulijjo. 17 Pal FM ekkula ery'omuntu wa bulijjo. Nkusiimidde ddala olw'okukkiriza okulaba nti otambula nange nate omusana gwa leero. Bamuzata Tour and Travel tobeerabira beewaddeyo kubanga bakuyamba naddala mu kukozesa emikolo egya hijja wamu ne umura. Kale no bagambye eno kampuni ey'emu kwezi eziruddewo wano nga ziyamba bannayuganda okola emikono gino mu mirembe. Ojja basanga ku kizimbe ekya Makai Shopping Center mu maaso ga paaki empya ku Makai Road. Balinaanye essundiro ly'amafuta erya petrol. So bategeeza mwenna abanaakola hijja ey'omwaka ogujja nti please mujje mubeere nga lwakiri mukwano gwange mutandika ku nteekateeka ey'okusasula mpola paka lw'onoomalayo. Tulabe nga obudde bwe butuuka nga lwakiri buli kimu kyonna kimaze okutereezebwa. Tubajjukiza nti buli musiraamu alina obusobozi munnange osobolera ddala leeta niya ojje tukwatizeeko okola emikolo gino. Mu Bamuzata Tours and Travel tugamba nti buli kimu kyonna oba kushuwaddeero mutukubire ku 075 40 47 075 40 45 73 075 40 45 73 ne ku 070 bisatu 95 1052 ojja kubanga bwotyo bawuliza. Ye babayise ba Hamza Miras. Hamza Miras batukoledde kawunga mukwano gwange akalungi. Akawunga nawe kogenda okuteeka mu ttama ogambe nti alhamdulillah weewaawo. Kitegedde ab'amasomero mikwano gyaffe abazuwoteri abasuubuzi n'abantu sekinnoomu tunoonye Hamza Miras. Bakatukoledde mbegere oba mu bipimo eby'enjawulo. Agamba nga kilogulamu za 50 25 10 ne kilogulamu 5 bakayina mu super mu nnamba mu kitundu wamu n'ennamba 2. Kale nno tukanoonye ffenna. Osobola obbakubirako gwe omusuubuzi ku 0703 20 5 asembyayo 28. Abakulu mu lujja lwa Muwalimu Musa Mudde Buyenga Butambala nga bakulembeddwa mu Haji Yakubu Kyasa, Haji Muhammad Maganda Zibukenya wamu ne Haji Abdulkadir Kamoga. Bayita abooluganda bamaseeko wamu n'abantu ffenna okubeegattako mu ddwa ya muganda we Haji Abdulwahid Kasozi Mwegase nga 15 omwezi guno ku ssaawa 3 ez'okumakya. Tojja kubeera mu makaage wali ekawempe mu Kiyindi n'olwekyo bakusee mukwano gwange kkiriza tubeegatteko. Bamagumba Habo Clinic bano bakafulu naddala mukwana mu kubanga bayunga amagumba agamenyese. Omulimu guno kankujjukize lwakiri bagumazeemu ebbanga lya myaka 10 mukwano gwange 5 nga kyebakola ebyaddala bakitegeera nnyo. Ngambye nti kyebakola bwe batyo mukwano gwange nga bakitegeera nnyo. So n'olwekyo tugamba ekikwetaagisa kitono nnyo kwe kubanga bw'otyo oyitayoko wali eri mukwano gwe ku nkulungo ya Kabaka ku Ngalabi n'omuntu gwo basobole okubanga bambi bamutereeza. Bakubire ku 075 95 0065. Tugambye nti ku 075 0065 obeerenga bwotyo bawuliza. Kanjirenga nkyasembeza bannaffe aba Ship with Us bano nno abeesigika naddala mu kutusabaliza ebyamaguzi mu bwangu ddala. Okuva China paka Mombasa bijjira mu nnaku 17 zokka. Okuva Mombasa paka Kampala bituukira mu nnaku 3. Gwayagadde okuleeta container namba oba okwegatta bano tukikola ate nga tukuyamba n'okuweereza ensimbi e China ne tukufunira ne basuppliers abatuufu wamu n'okulambuza obutale obutuukiridde wali e China. Tukola clearing ne forwarding motusange ku Master Plaza mwaliro gwa 2 okulirana Equatorial Mall. Enamba y'essimu mojja kutufuna ku 070 46 16 sembyayo 9. Tugambye ku 070 46 16 ojja kubanga bwotyo osembyayo 9. Ebisigadde olojja kubanga mukwano gwange nabyo bwotyo obitegeerera ddala bulungi.
kati mu program mpulidde kamenya tukyongeddemu ebinonogo era nga kati yakuviiridde ku ssaawa 9 paka ku ssaawa 11 ez'olweggulo nga totalaaga twetoloola tukuba torch mu mawulire mu nsonga ez'enjawulo ezikwatagana ku nnyaffe Uganda wano ne wali wamu ne ssemazinga wa Africa yenna okukussa ne Bulaaya. Ekuleeteddwa Kyebando Islamic Primary School litendeka abaana empisa ez'obuntu bulamu era ne bafuuka ekyomugaso mu ggwanga. Tulina masigidi abaana mwe basaalira era nga tulina ddene boarding nga twawandiisibwa minisitule y'ebyenjigiriza nga tulina ne center number ku sayidi zonna ey'eddiini n'ey'ensi. Tusomesa abaana ab'enzikiriza zonna era mu kisaawe ky'ebyenjigiriza tumayiddemu ddala emyaka 15 bweddu. Tutumbula ebitone by'abaana omuli okusamba omupiira, okubaka n'ebyomikono. Leeta omwana wo tumubangule, tumusomese, tumuyigirize ensinga bw'ettambula. Kyebando Islamic Primary School Nasana Wakiso Kazinga okumanya ebisingawo tukubire ku noti 75 33 32 4 oba ku noti 72 92 98 95. Kyebando Islamic Primary School Nasana Wakiso Kazinga. Dakiika tusigaza 18 okoona saawa mu mukwano gwange 10 koona saawa 10 za lwaggulu olunaku lwa Monday. Bannange mwebale nnyo mwenna abalina bye mukola tukkiriziganye katono nnyo ate mmala okutwalako mu nsonga Ssemasonga Mwami Kyagulanyi ayogedde. Lord Mayor aleese ebyama Besigye yabadde waakuttibwa. Ensonga eza retired Colonel Dr. Kiza Warren Kifefe Besigye mukadde kano zongera okubanga ziranda oluvannyuma lw'okubanga bw'atyo yakwatibwa okuva mu ggwanga lya Kenya n'akomezebwawo e Kampala n'aggulibwako emisango. Gino nno mwana wange nga girimu nate mukwano gwange olutujjutujju gw'ate omuntu okutandika okubanga bw'okyusaka byakulwanyisa ojja otuuka okubanga okyapa gavumenti eri mu buyinza sina kyokka osale olukwisikwisi lwakiri olunakuweesa budron obunakuweesa ebikompola okuba ennyonyi ya Mwami Museveni ogiwanune mu bbango gyekkakanye wansi omuntu oyo aba talina kalungi kayagaliza ggwanga. Osinzire gy'osinzidde gwe Besigye okola olukwisikwisi ojjotta omuntu bannayuganda gwe baasiima ssebo ne bamulonda ne bamusimba akalulu Mwami Museveni gojja otuuka okubanga bw'oti omutta. Kale bingi bitambudde nnyo ku nsonga eyo. Ekimu ku ebyo bikyasembyeyo njagala nkutegeeze ye mulodi w'ekibuga Mwami Elias Lukwago Alhaji ate nga Ssaalongo atuuse okubanga bw'ati akatutema atugambye kino nkibagamba nga si kirumamu nkibagamba nga ne bwino mulina omanyi omuntu okugamba nti kino nkyogera with the authority anti ate era bw'ati bw'ayogera ng'era Ssaalongo. Abasajja abaakuno baabadde bakoze olukwe olw'okutta Mwami Besigye era olukwe luno yawonedde watono nnyo nti sikwadi eno gye baasindika okugezaako muzuganya emukwate n'esookawo naye baali basindisa ekibinja ky'aba mercenaries nga boolekedde eggwanga lya Kenya era be baatuuka n'okusookayo Mwami Besigye. Kati Mwami Besigye atuuka okubanga bw'ati atalaga ebyali bimututte byonna oba byali byakunoonya mmundu oba byali byakutongoza katabo ka Martha Karua Mungu yasinga okumanya naye nga kyonna kyekiri yali talina kudda Kampala nga mulamu. Bino byonna mbikugamba nkiddamu nga si byange wabula bya mulodi w'ekibuga Alhaji Elias Lukwago yatuuse okubanga bw'ati akatutema. Ani yatuuka okuhayalinga ba mercenaries abaali balina okutta Dr. Kiza Besigye baali bamulanga ki? Ezo ansa tezinaba kubanga zirambululwa wabula musajja mukulu agambye nti baakitegeera nti ku Riverside Apartments ono gyali bw'atyo nno mukwano gwange ayolekedde okusobola okubanga amalayo obudde ebbisidde eyo ku kibalo ky'abano gye baali bamaze okubanga bakola enteekateeka zonna nga Besigye ateekedde okubanga bw'ati afiira. Wabula it must have been divine intervention that saved his life. Tewali kirala kyataasa Besigye naye Mukama Katonda gano gaali maanyi ga Mukama Katonda eyataasa bano ba mercenaries oba awali apartment bo ne balaba w'ekibira. Omanyi nabiwulira ngaawo ssebo mbweri abantu abalina eddogo bajja batuuse ku kikomera kyo baagala okubba ate basangawo nate mukwano gwange kiraalo kyante nabuuza nti baatugamba ova ku lusozi luge maka agaddaho go gali luddawa kati ate batabaalira wa mulala kati atugamba buno bwali buyinza bwa Mukama Katonda naye n'atusuubiza nti mu budde obutuufu atugambye we shall furnish you with more details ebikwata ku ky'okupangisa banyugunya abasajja ba mercenaries ne babasindika Kenya batte Dr. Besigye ebisinga tujja bagamba mutukwate empola
bamuyita Lord Mayor Erias Lukwago bwatu bwatandise okuba kati akanyuga mukwano gwange bwino abamawulire kubadde kukanya nnyo kubanga lwakiri tumusekaseka bakukoyongerako naawani yali yagala okutta omusajja awo mulodi agamba awo munkwate bulungi bani be bahayalinga okugenda okumutta baakunobeera baali beere agambye details tugenda kubanga tuzireeta just watch the space bwatu bwatugambye akati nno byebyo ebigambo ebitandise okubanga biranda obudde buno ajjukira nti Besigye nejja kyali kati olwaleero ajjukira abasajja bakugamba nti emisango egyamuggulwako minene ate jjukira ne bamuvunaanira mu kkooti ey'amagye kati kino kyokka eky'okumuvunaana mu kkooti y'amagye kyeki kyayongedde okusiikula emmeme y'abannabyabufuzi ba kuno naddala abafaayo si buli omu naye ngamba bannabyabufuzi abafaayo bannabyabufuzi abafaayo be bafaanana batya be bakimanyi nti leero kya Besigye enkya kyange Kyagulanyi leero kya Kyagulanyi enkya kyange ng'Erias Lukwago leero kya Erias Lukwago enkya kiyinza okuba ekya Nandala Mafaabe kati bannabyabufuzi abafaayo kino bateekeddwa okubanga mukwano gwange bayiwawo nnyo omubiri okugezaako okubanga bakiwakanya nti buli lw'otowakanya teeka bbi buli lw'otowakanya nkola mbi kimanye nti leero eyinza okubanga egudde waagundi naye ate enkya enkola yeemu naawe weegenda kubanga ekukyalira kati woba tewagivumirira ng'etuusiddwa ku mulala ne bwerituuka ku ggwe tolina kubanga bw'oti owoowoola kyova olabanga omwami Kyagulanyi Ssentamu wayawukanidde ku bafuutu soja n'avayo n'ayongera okubanga bw'ati ayiwawo omubiri ku lwa Besigye yasooka n'aguyiwawo ng'amaze okutegeera nti mwami Besigye ono bamututte ssebe eyo kaakati mukwano gwange emakindi gye bamusibidde n'agamba nti bamuggyeyo emakindi ate kati bamututte wanti ate kati luzina nti ate kati bamututte mu kkooti ya wanti kati ate yakinnamagye mwami Kyagulanyi enkiddamu yagenda n'amulambulako watuukira okulambula ku mwami Besigye njagala nkutegeeze ng'ekiri ku social media ashhadu an la ilaha illallah nga bafuutu soja kyebeekola okimanyi nga kyebeekola okimanyi obwo buzannyo bwa Besigye ne Museveni abaana nga batambuza nsonga ena kati era bakyagitambuza era tolina wootandikira bamatiza nti ddala mwami Museveni yatuuse okusalawo n'agamba nti Besigye mu muggaliro olw'okuba nti alina ezzambi lyakoze bona kati bakyaleera nti obwo buzannyo bwabwe kaakati ku muntu yenna agezaako okubanga ayoleka kye bayita leadership ojja kirabira mwami Kyagulanyi Ssentamu n'olunaku olwaleero awaddeyo obudde n'agenda ku paalamenti ya kuno mu nteekateeka ezikulembeddwamu leader of opposition mwami Joel Ssennyonyi mwami Kyagulanyi n'agamba mujje bannange tweyambuse pulatifomu eno okugezaako okubanga lwakiri tuvumirira embeera embi etandise olunaku olwaleero okubanga lwakiri yeeyolekera mu bufuzi bwa mwami Museveni ebyo si byange bya mwami Kyagulanyi Ssentamu agambye nti mujje tulwanyise embeera embi etandise okubanga yeeyolekera nnyo mu bukulembeze bwani obwa mwami Museveni Kyagulanyi Ssentamu. Honorable Ssennyonyi for hosting this very important engagement. Njagala nnyo okwongera okwebaza gwe nga leader of opposition mwami Ssennyonyi olw'okubanga bw'otyo nkyazizza n'okutuuza nate olutuulo olulinga luno olw'ensonga enkulu. Ladies and gentlemen, on the 20th day of November, bassebo ne bannyabo ng'ennaku z'omwezi abiri omwezi ogwa Museenene, the nation woke up to the disturbing news of a cross-border abduction of Dr. Kizza Besigye and his colleague Alhaji Obeid Kamulegeya. 2 Novemba ensi yazuukira mawulire agatawoomesa nnakabulu agaali galaga nti waliwo ekiwamba Dr. Kizza Besigye ssaako ne munne bwe baali Haji bw'atyo nno Kamulegeya. This was done in Kenya by Uganda's security operatives. Kyakolebwa mu ggwanga lya Kenya nga bannabyakwerinda eby'eggwanga lya Uganda be bakiwomyemu omutwe. It was done in violation of their rights. Ekyaddala kino kyakolebwa wakati mu kuvvuula eddembe ly'abana ababiri and in utter violation of international law. Wamu n'okuvvuula amateeka agafuga ensi yonna. They were then smuggled into Uganda. Ekyo bwe kyaggwa nga bamaze okubakwata baakukusibwa ne babaleeta mu nsi yattu Uganda. Discreetly, of course in violation of any known extradition processes. Bino byonna nga biri wabweru wa mateeka naddala agafuga omuntu omujja otya mu ggwanga eddala okumuleeta mu liryo. And although these two were not serving military men, ekyennaku mu byonna mukimanye nti bano ababiri be twogerako nga si bajaasi. They were arraigned before the General Court Martial. Twategeererawo nga batutte ate mu kkooti ey'abannamagye. In violation of the Constitution and in violation, in utter contempt
of all the pronouncements of the Constitutional Court. Ebyaddala nga n'abakikola bakimanyi nti kyebakola kiri wabweru w'amateeka tewali na tteeka lyonna mwe bakikolera okukwata omuntu wa bulijjo n'omuteeka mu maaso g'omulamuzi owa kkooti ey'amagye. As we all know, numerous times the Constitutional Court has made it clear that it's illegal to try non-soldiers, civilians in military courts. Ekyo mukimanyi bulungi mu ssemateeka waffe mu mirundi mingi akirambika bulungi nti kimenya amateeka omuntu wa bulijjo ate okubanga omuteeka mu kkooti ey'abannamagye. We as a National Unity Platform ffe ng'ekibiina ekya NUP have been the biggest victims of these kangaroo courts. Ffe abamu ku abo bakyasinze okubanga lwakiri nno mukwano gwange tuteekebwa mu mbeera eno ey'okuteekebwa mu mbeera emenya amateeka mu kkooti ezo ezitaliyo. Before, during and after the elections of mu biseera nga akalulu tekannatuuka n'ebiseera nga tuli mu kanoonya n'oluvannyuma lw'okubanga lwakiri akalulu kawedde. 2021, over 2,000 of our members and supporters were abducted and detained on the orders of either the unit disciplinary committees or the division court marshals or the general court marshal. Most of them were charged with ridiculous trumped up charges of being found with military stores. Mukimanyi nti bannaffe abaweererako ddala 12,000 baatuuka okusimbibwa mu kkooti ey'amagye, abamu baatuuka okubanga baggalirwa olw'emisango egitategeerekeka, abamu nga bakibassaako nti baali basangiddwa n'ebintu eby'ekinnamagye mb'omwali n'engoye nga z'amagye. Literally referring to our red berets. Ne mu zo nga boogera kakofiira kaffe akamyufu. And red overalls. As we speak today, bwe twogerera olwaleero, very many of them are still languishing in prison. Abaana baffe bangi bakyavundira mu makomera ago. 4 years and some. Myaka 4 n'abamu kisukka nawo. Without trial. Recently, all of us saw with shock. Gye buvuddeko munajjukira mwenna tulina bye twalabye byatukanga ffenna. How the regime forced and coerced some of our comrades to accept the offenses that they never committed. Nga tulaba ababedde ba gavumenti ya Museveni bangi nga bagezzaako okubanga bakuŋŋaanira ku baana baffe babasikiriza babapikaapika bakkirize emisango baabwe gye batazza. But before all this happened, you all remember that I was personally charged before the same court. Naye ne bino byonna nga tebinnabaawo mwenna mujjukira nti nze mwennyini mwami Kyagulanyi Ssentamu nali nvunaaniddwako mu kkooti y'emu eyo ey'amagye. The military court and the regime presented 2 machine guns. Era gavumenti ya Museveni neetuuka okuleeta lwakiri emmundu zaali 2 claiming that they were found in my hotel room in Arua. Nga balaga bazisanga mu kisenge mwe nali ngenda okusula wali mu Arua. Of course, eventually the guns disappeared. Gye byaggwera emmundu tetwamanya wa gye zaabulira. And out of both international and local pressure, the charges were dropped. Oboolyawo ennenge y'abateekebwako bano bannayuganda ssaako n'amawanga ageebunaayira emisango baginzijjako bwe batyo. Just talk about it as academic knowledge. This is lived experience. We've been through it, and so many Ugandans continue to go through it. The court martial has been turned into a tool of oppression by General Museveni because he has full control of it. He decides who gets charged in the court martial, what charges are preferred against that person, and who does or doesn't get bail. Ndowooza mwenna mbadde mukiraba nti kati kkooti y'amagye yafuuka kintu kya Mwai Museveni yalagira bw'agamba nti gundi muteekeyo gye bamuteeka, bw'agamba nti gundi mugumusalire nga gumuse mu kye bakola, bwe bagamba nti mumwejjereze era yalina obusobozi, bwe bagamba nti oyo mumuwe bbeero nga bagimuwa gw'ataligidde kuwa bbeero ng'avundirayo. He uses it to punish and intimidate his opponents. Mwai Museveni akozesa kkooti y'amagye okutubonereza n'okukangakanga abamuvuganya. And we condemn that. Era ekyo tukivumirira nnyo. So here we come together knowing that Dr. Kizza Besigye and Haji Obed Kamulegeya cannot and will not get justice. Ekyo tujja wano nga ffenna tukimanye nti Dr. Besigye ne munne Kamulegeya temusuubira nti bayinza okufuna obwenkanya. That military court. We therefore jointly demand that
Dr. Kizza Besigye's charges and Haji Obeid Kamulegeya's charges be dropped, and if they can't be dropped, let them at least be charged in a civilian court. N'olwekyo kati ffe kiki twagala nti emisango gyonna gye mwatadde ku Dr. Besigye ne Kamulegeya mugimuggyeko bunnambiro kibanga temusobola kugimuggyako mumugye mu kkooti y'amagye bavunaanibwe mu kkooti ey'abantu ba bulijjo because they are civilians. Bano bantu ba bulijjo buli omu akimanyi. We demand that those charges, those bogus charges, be dropped against them. N'olwekyo ffe tulowooza nti emisango egyo kati bogus charges kati bakavunula bati okujjako naawe okwagala okkubya abantu emiggo. Yatandika okubanga ovuna. Weebale nnyo weebalire ddala okubanga bw'oti okyatambudde nange. Kayita owulidde bw'atyo Honorable Kyagulanyi Ssentamu bw'ayogedde. Kati linda ba Fort Soldier. Onaawulira embaga. Omugenzi yagambanga nti ashhadu an la ilaha illallah. Bwe yamalanga okukyogera n'ambuuza lwaki kalulabo tubakubira bulango. Buli Lwakutaano okuva ssaawa 5:30 mpaka ssaawa 6 ez'okumakya tosubwa aba Century Properties abategesi b'ebibuga by'abamufuna mpola nga bakulaga butya bw'oyinza okwejja mu bupangisa aba Century Properties tobasubwa. Oyagala okulya ekijjulo eky'omulembe nga kiteekeddateekeddwa bakafulu mu kufumba mu kifo ekisirifu okuzaama nga n'akawo k'obutonde bwe kakufuuwako Kebab House Restaurant kyekifo w'osanga buli kika ky'emmere ky'oweetaaga gamba nga Adana Kebab, Saktava, Lahmakun oba giyite Turkish Pizza, Fish Fingers, Beef Burgers, Chicken Skewers oba Grilled Chicken. Tulina ekifo ekigazi ddala ewategekebwa emikolo, meetings kw'ossa ne parking. Tusange ku Centenary Park ku Kebab House mu Kampala. Ekifo kyaffe kiba kiggule okuva Monday mpaka Sunday. Okumanya ebisingawo kuba ku ssimu zino wammanga 0708 48 29 47. Kebab House Turkish Restaurant. You stay home, we deliver. Pananga Richard, chapati ngampo mu bulala. Nyongerayo ko katono. Sorry sweet banange chapati ziweddewo ate olunaku lwaleero chapati na kawunga bibisinze okutambula. Kituufu ddala kubandiddeko ne kawunga nga mbutuufu kawoma bulala. Richard, ebintu bino obigulawa? Tonowulira ku ngano mpya na kawunga ebya Supreme Flour. Supreme Flour! Ngane kwata mangu mpomu nkugambye abagiriddeko bo bagitenda butenzi ejjira mu bipimo bibiri omuli ekyengano ogogosa n'ekyakawunga kakasooli erimu ne vitamins mwenda bweddu okugosa n'ebirungo ebirala ekwanguyiza ekwata mangu n'osobola okukekkereza buto. Supreme Flour esangibwa mu supamaketi zonna ezisinga obungi mu ggwanga ne maduuka gonna. Supreme Flour ekolebwa bano aba Mandela Millers abasangibwa e Busega ku Masaka Road. Supreme Flour, a product of Mandela Group. Hotel Africana ye hotel yokeyo mulembe mu ggwanga eri mu kibuga wakati. Tulina ebikosebwa byonna, banquet, meeting facilities, conference halls wonoteeka enkiiko zo okusinziira ku bantu b'olina. Tutuze enkuŋŋaana eza kuno n'ez'ensi yonna, ebisenge omuteekebwa embaga, obubaga, bedrooms ne workshops. Tulina swimming pools, gardens, sauna, aerobics, steam bath ne massage para. Business center yaffe erimu buli kimu ne forex bureau weeri. Hotel Africana tusangibwa ku plot 2 Wampeo Avenue kusimu notinya emunya 7775 noti mwenna tubaniriza. Hotel Africana ye hotel y'abana Uganda. Sawa zigenda kwera 10 ez'olweggulo. Ebula ennaku 4 zokka tutandike enteekateeka za Gunjuka. Sambyako owandiise omwana wo mu Gunjuka 2024 ku Etihad International School mu Kira Municipality. Okumanya ebisingawo kuba ku 0704 59 12 15 oba ku noti 7 35 455. Gunjuka awagiddwa Macdon Snacks, Ship with Us, Mansul School of Health Sciences, Etihad International School. Nebitegekebwa 17 Pal FM ekuli muntu wa bulijjo.
Gano gemuli mbufunze ku PAL FM. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Musibye mutaba naffe abakiwuliza ono ku 17 akatonyeza mwenda PAL FM kwali omuntu wa bulijjo kadde kamawulire mu bufunze ngoga kusomera nze Aminat Abdul Wahab. Abakulembeze b'ebimu ku bibiina by'oludda oluvuganya gavumenti bavumiridde ekya gavumenti okuvunaana Dr. Kizza Besigye ne Hajji Obed Lutale mu kkooti y'amagye era baagala ebajjeereze. Bano bagamba abavunaanwa basaana kuvunaanibwa mu kkooti z'abantu ba bulijjo era basabye gavumenti nti gy'eba ebatwala bw'eba yakubavunaana. Bino babyogeredde mu lukuŋŋaana lwe balimu ku Paalamenti era bafulumizza n'ekiwandiiko ekyawamu kubikkanyiziddwako. Dr. Besigye ne Hajji Obed Lutale bavunaanibwa emisango gy'okusangibwa n'emmundu mu bumenyi bw'amateeka mu ggwanga lya Kenya. Ate y'omukisa wa President mu kibuga ky'e Masaka Hudu Hussein alabudde abavubuka mu kitundu kye okwewala obwasemugayaavu obuviiriddeko obwavu obukutte ejjembe ensangi zino. Ono ategeezezza ng'obwavu bwe buleetera abantu okubeera nga banyonyo nti bwabo abeeyagaliza ebyabwe ne bannakigwanyizi. Ono ayongeddeko n'ategeeza nti obwavu bwali kannaluzaala w'ebikolwa ebiziyiza okukulaakulana kw'abavubuka ng'abantu wamu n'okukulaakulana kwa gavumenti okutwaliza awamu. Ate okuvaako mu byemizannyo eyaliko omuzannyi wa Manchester United era munnansi wa Portugal Luis Nani annyusse omupiira mu butongole ku myaka 38. Nani yazannyirako ttiimu eziwerako okuli Sporting Lisbon, Valencia, Lazio era wannyukidde abadde yazannyiramu Fenerbahce eya Turkey. Ono azannye emipiira 203 ate ebyegoola 4 n'akola emikisa egivudde mu goolo 7. Agwega badde amawulire gaffe mu bufunze wano ku 17 akatonyeza mwenda PAL FM kwali omuntu wa bulijjo mbadde Aminat Abdul Wahab okusomera program Pulide Kamenya ekyagenda mu maaso. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Keep to the station. 107.9 PAL FM. Adhan ku 17 mwenda PAL FM ekuleeteddwa BMK Group of Companies nga bali wamu ne Nana Hub Mouthwash ly'eddagala ettuufu lyennakakasa mu kujjanjaba endwadde z'amannyo. Amannyo gakuluma bw'ossaayo ekyokya oba ekinnyogo gagasanyalala bw'osenya ovaamu olusaayisaayi oba ogayiza ludda lumu. Senyesa Nana Hub Mouthwash naye weegendereza abafere musange mu famasi zonna. Nana yakakasibwa National Drug Authority. Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar. Ashhadu an la أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن محمدا رسول الله أشهد أن محمد رسول الله حي على الصلاة حي على الصلاة
سيارا فلا الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله. Adhan kuchukumuza mkatanizi mwenda Pal FM ekuleteddwa BMK Group of Companies nga bali wamunne Nana Hub Mouthwash lyeddagala ettuufu ye nnakakasa mu kujjanjaba endwadde z'amannyo. Amannyo gakuluma bw'ossaayo ekyokya oba ekinnyogo gagasanyalala bw'osenya ovaamu olusaayisaayi oba ogayiza ludda lumu. Senyesa Nana Hub Mouthwash naye weegendereza abafere musange mu famasi zonna. Nana yakakasibwa National Drug Authority. Edduwa ya Adhan kuchukumuza mkatanizi mwenda Pal FM ekula ly'omuntu wa bulijjo. لا إله إلا الله. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم وبارك اللهم على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. رضيت بالله ربا وبالإسلام دينا وبمحمد صلى الله عليه وسلم نبيا. اللهم رب هذه الدعوة التامة والصلاة القائمة آت محمدا الوسيلة والفضيلة ودرجة الرفيعة وابعثه مقاما محمودا الذي وعدته. Edduwa ya Adhan kuchukumuza mkatanizi mwenda Pal FM ekula ly'omuntu wa bulijjo. YPA tuyise ffenna ku end of year party nga 13 December 2024 ku kitebe kya Fawo ku Lubaga Road. Oli memba oba toli, jangu tusanyukire wamu kulya na kunywa mbuzi choma. YPA gabudde ku olwo lwe tuggulawo ssako yaffe era jangu nga weetegese okugula emigabo ku mitwalo 2 n'okudda waggulu. Jangu wandiise omwana wo mu agribusiness school nga nayo tugiggulawo ku olwo. Jangu owulire bammemba baffe be tuwangadde nabo okumala emyaka 16 nga bawa obujulizi biki bye bafunye mu YPA. Enteekateeka za YPA mu mwaka 2025 n'okweyongerayo era jangu osisinkane ba board members ba YPA byonna nga 13 December 2024 ku kitebe kya Fawo ku Lubaga Road. Tugenda kugaba ebirabo okumanya ebisingawo kuba ku noti 7 noti 3 noti 34 ne noti 7 4 35 YPA. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Basebo ne banyabo abebitiibwa nga nsinzira wano ku Radio Pal FM twala omukisa guno okubanjulira programu yaffe eyagonjoka omwaka guno 2024 tetandika ng'ennaku z'omwezi 14 Desemba mpaka 28 Desemba inshallah. Wajja kuba programu ez'enjawulo mwe tusuubira okuba nti abaana baffe bajja kufunamu obukugu obw'enjawulo. N'olwekyo omuzadde yenna ali eyo obutakotogera mwana we mulete mu gunjula ly'abawumuze tojja kwejjusa. My child, my pride. Gunjuka ne Pal FM nga lino ly'ebbanguliro ly'abawumuze bonna. Beera mwangu wandiise omwana wo. Okumanya ebisingawo kuba ku 0704 59 12 15 oba ku noti 7 noti 35 455. Gunjuka awagiddwa Macdon Snacks, Ship with Us, Mansour College of Health and Science ne Itihad International School. Ne bitegekebwa 17 Pal FM ekula ly'omuntu wa bulijjo. Eddakiika nga zo zikonye 10 ze zaakawukana ku ssaawa 10 olunaku lwa Monday. Nsuubira ng'okyali bulungi mukwano, weebale nnyo okuba ng'okyali nange. Babayita Basiru Tours and Travel Limited. Abano nno ekyamazima bagambye nti tambula nabo kubanga bakugu mu kukozesa emikolo gya hijja ne umura wamu n'okulambuza. Bano nno bagambye nti ye kampuni n'esimbo balina bamaseeka bakugu mu kukozesa emikolo gya hijja ne umura n'okulambuza ebifo eby'enkizo
asoba kola ne tours ne safari ne bakufunira air tickets visa wamu n'okkuba okuyingira mu mukwano gwange eziwooteeri ojja basanga ku UMF House Makerere Apollo Kagwa gy'ogenda okubanga mukwano gwange obasanga n'olwekyo tugamba tutya erigowe na mukwano gwange atugoberera kyangu nnyo kutukubira ku 07 072 88 9 era sembyayo 88 07 288 osembyo 88 olwo ebisigadde bijja kutambula bulungi bannafa